Of course, yes, okay. Tulife na ku Rush Talk, Miles Ramiti, of course, wano ku Urban Television. Enakuzumizili abiri mukaga omwezi ogwa September omwaka 2022. Ulunaku la Monday, kansubile nti abatu seda mwofis, mwatu se, abachari waka abatitenganya na chosi chibi. So nga wali wabakuliri wakanuga akatife. Tuwakene tukula bitukula, kata tuli wakana mwemali nyumwa wali dala. Batu wangamuli kumitimba gano jona ejafi, eja social media. Thank you so much, especially some of you watching us on Facebook. We appreciate you. Of course, we are on Twitter, Urban, as well as YouTube. Na utuba tutambule mpola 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 ate mbila weza. Kazi wendi mwazu kuseta, ate mitambula malidari sana. Awa filidua kwa mwe, chitalo dala. So nga tena mwe, abaina abantu, abata ulida bulunja, abali maruwali, utuba sabida mkama katuonda abagumie. Ate na mwabata tinganya mkama, tuja kutambula mpola mpola, wademi ntusibi yangu. Ekonomi kachachari, chiri yao, chenyamiza nyo. Economy, this and that. But however, it's your side, it's my side, the other side, so no show. And see you number to wait. The economy can defend that we have for Seru Yimba. Now, we have a sort of bank, a thousand of school fees, my Sasude, Mamma, everybody. Fabacha, taking, can you grant Chigi again? And I'm free. I'll teach your bank to my example. I'm not going to get the county. Now, I call exams Kuaba no P7, now probably November, and most likely, Ness. O-level na bo, a bit of A-level na bo, ukubanga bitambula side yunga bigeno. Well, I don't know. And I am joined here this morning by a one senior journalist. You can call him a legendary journalist, a one Tony Owana, who is with us. Senior man, good to see you, sir. Amen. But ukuita senior, legend, walumu embeda yone ya question mark? Legend, batero kubanga yafa. Really? Batero ganti aba yafa. Because the legend is a story about which you don't have really ample evidence at the moment. No, but you see, bizo kwa bibichiringa icon ne star. Which would you rather be? Mwami maka ulugamba mtu ngamba nti veteran journalist. Then come again. He had never detailed how he was secured. That's the idea of. Okay, I agree with you. Nenga, since you pull up, what they call it, to young girls, to many boys, to a woman, to a senior. What is cinema? I mean, not really every gambo, every between gambo, the video. What the video says was it today? Come on, nag. I jana zimwe elimu ebintu bingi nalabi omunamulire yabadde akavalinga rugby ginger omuntu naga is actually senior photographer omukuba wagizi bafunye muvu yawo kati yenga akola mulimu gwe nava muvu yo bwabwe nadda ku munamuli nakuboli so kusobezwa kunji atenga era ekyamazima kuchaliwo katika gwe senior person ndoza natuna agira kuchirugenda kuchichogera olwalido mukudembiria munamulire bolabanga bwe kutukoze bwe abo tutambula nedda ndoza tuino gumira ensi okuchuka oyinza kuyishiruka nti kino kyabaddewo kitya then soko kirize nti kyabaddewo then noga nti kitya nti edanga media sinyangu broadcasting a sinyangu okusaasaanya nga si kwangu nnyo ng'oyinza okubeera safe n'okola ekintu kyo n'obeera somehow comfortable nti abantu tebajja kumanya naye kati buli muntu alina akasimu ayinza okuyitibwa owamawulire kati munnamawulire yenna atransmittinga kye tutayagala ne bwe tubeera nga tuli bantu ba bulijjo tusobola okudiringa naye kati ndowooza ono omulabi yagenze okulaba ngu simanyi bulungi kyavudde baadde babawangula benyini basiza okufuna buvuyo benyini abaragibe benyini nga kati ng'oli ali alakuba ebifaananyi akwata bwino wakwata bwino kati olaga gulwaki otukwata n'ajja emmundu ku kavuyo ke n'akaleeta I think it was Were
Yes, that is a very senior person. Naye kakati newere oba yasembedde nnyo kumpi newe bali omanyi neralikiryamulumbye. I hope I can share with you that video here. Yamulumbye. So really it is unfortunate nti kati eyo hostility bulijjo twali tumanyi nti ebeera mu bantu abali mu authority be batayagala kubaanika. Naye kati n'omuntu owa bulijjo asobola okutwala omukisa naye naggunda abantu abali ku mirimu gyabwe. Kyewuunyisa ensi yeesuliseemu. Ensi yeesuliseemu. Tulina kino. Lwaki yeesuliseemu? Kuba kati ekyo kye kiri unexpected. Oh ya. Kiri kye batusomesa mu mawulire nti embwa bw'eruma omuntu. Naye kati omuntu aluma mbwa. Kati amawulire yakubiddwa this time si basirikale banayiji. Kiri very very funny. Naye twamutegedde. Yakubye. Kwali ngenda mukulaga actually. Ngenda kulaga wano neka video. Kanje nga kusharingire wano okalabe. Tuino mulaga nga omusajja asiwukidde ddala empisa. Akubira ddala omunnamawulire. Tetuga ye. Akabyo jakala baje katandikidde eri. Ojagula je katandikidde eri kagenda. Kati yawo mpola mpola jibava. Kati wano omuzanyo teguli nawo wano kati. Bali mu bya. Rugby. Aha. Kati afubu tukao. Asanga uwele ugenda mumula wa mazao. Ne kamera ye. Mwafuna bulunji? Kati akavyo ni katandikira. Aha. Katiba nuba wrestling. Andi olabi endo osa. Ne kamera. Kati chata ya gara. Njagala okwebaza eyarestyuwinza ekyuma kuba ndabye wali wawo akigyewo amangu kati omwana waffe ne bamunyoola ojja bibuuza mulala webati njagadde ofuna ekifani kati etuwagala tuveeyo atugende butereevu mukyamagye obukozi katulabye abamawulire nabo mulimu naye bakyataataganyizibwa kati ate putira mu UPDF unaku olwaleero banafa bibidi efageza kubanga batereza ebintu bya discipline ino ganti tujja kuba kavuyo ngoko lya kali o sometime back nola ba wabiranga yo na majinga kitwa kitalo ABCD but today oboli abinzi kuba byanja ulumu ngejola mu ebintu nocho ninja garanti b you being a senior man otubulire gwengejola ba majinga for waliro gali ku course jigaita amulira mu nafe ba wana inji abasirikale bonna ku nsiku no bafanana ebintu bye babasomesa okukola si birungi. That's why abasinga obungi tetuli mu mulimu ogwo. Kubanga twagala omulala yaba agukola. Si birungi nnyo bye bakola nga batuukiriza. Kati America bye bakola mu Vietnam nabo basirikale ng'abaffe ng'abe Kenya ng'abe Rwanda bonna basirikale kapasite y'okubeera ababi bagisoma busomi anti kati bamusomesa kumalawo bulamu nga bw'ataasa obubwe ogwo musomo era tubateekamu sente nyingi nnyo baleme kuttibwa wabula batte now the question is batani awe wali akantu batomuyekera batomulabe tubadde ne jeno kulaije ku makyaye nga nti embwayo omuntu bwajja ku geeti neefubutuka yaba agiprovokinze oba yo yeba improvokinze ani atali wateekwa kubeera kati then you answer the question okusinziira ku mbeera eba eriwo kati Felix naga ti febo yite mbwa kuzi ye mu situation ye aba security be sembwa kakati embwa zo nambwa esebo wabule embwa bwetandika okuluma abawaka awaliwe ekizibu then ngotandika okubuuza embwa yalumye omwana wange eyina rabies nti teyina yagikoze eki then you discover nti oba yagimye emmere oba one of those things yes nayinga tuli kumbwa kati bano bantu yes sir. Kakati oluusi ogenda nolaba incidents ezimu nekikuwa ekyokweraliikirira twafuna incident wano abamawulire baffe actually wano abamu kubo baali mu gurupu eyakubwa
nga batwala ekiwandiiko ku UN. Yes. That was not good. That was not good. Naye mu mwezi guno mu Septemba 2009 Septemba 17, 2009 era abantu aba bulijjo bakola ekyafaayo ne bagwa ekiyifuyifu ku kano w'amagye ne bamukuba emiggo babulijjo nga bamuyita Kano Felix Kulaigi kati brigade. Omwezi guno mwaweza ebitiibwa by'okukubibwa ye Kano eyasooka okukubibwa mu Uganda ne watabaawo kiddako. Nali muwaana nti yalaga obugumiikiriza obw'enjawulo naye namubuuza nti bwe bakiddamu okola otya? Naŋŋamba nti bwe bakiddamu ate siyinza kukola nga bwe nakola luli olwo biba bigaanye. UPDF bano tubawaana nti bali disciplined. Tubawaana. Tetwogera kya mazima muzeeyi. Anti kyakwegendereza. Mu magye basomesa conscious discipline ne mechanical discipline. Kati conscious discipline ye yomusirikali okumanya nti kikyamu sijja kikola. Mechanical discipline ye singa okubeera mu magye naddala agaaliwo nti kanneme kikola lwakuba bajja kumbonereza naye nandi kikoze ako kakulu nnyo. Kaakati abasirikale ba UPDF abo bwanyiiga ripooti oziina omusirikale bwanyiiga asobola okutta abantu 10 naye ne yeekuba kubanga amanyi nti prosesi yaabwe naye tejja mumuleka naye bano banjoze nnyo. Ojjukire kyali ku Saks Pub? Yes. Omusajja yakuba abantu 17 ng'oggyeko okuba nti yali mutemu okuba abantu 17 n'obatta oteekwa okuba omanyi by'okola. Kati naye n'asigazaamu ekimunnyula naga nti era nange sijja kubeerawo neyetta. Kati kitegeeza nti abantu bano nabo balina we bakoma mu kusika lastiika nti bano amagye gano g'abantu lastiika erina weetuuka neekola ki neekoma neegaana. Tuyina ekintu omugenzi Shaban Bantariza kye yayogera ng'ayogera ku kyokozebwa nabo kwe basisinkana in the course of their work. Sibaka ebigambo bye yayogera nazze nabyo ebigambo tubirina era ddembe ly'okulagira era bagenda tugenda kulagira naye mwami Tony awe nyini olina ekintu kyoyogedde n'onyonnyola nti abantu bano nabo bantu naye tebakkirizibwa kwekwasa ekyo naye abeera provoked n'aguma bwateekwa okukola n'abeera provoked not once not twice n'agamba tewali butawaana kati bw'afuna obusungu nekisukka n'agamba enough is enough na reacting ejabakozi ayagaddemu obole mu code of conduct oyinza okugamba kiralamu naye oba ne training matters to you. Omuntu atrainingire e Sandhurst n'omuntu atrainingire ewa ffe Masindi training yemu ate ndowooza eyawano yeri beta kubanga tubeera wano kabamba abasirikale ba Bungereza balina rekodi y'ebikolobero nabo naye ng'essomero lyabwe liri Sandhurst so ndowooza geographical location y'essomero si yenkulu naye basoma ki. Sandhurst tujiwaana nnyo naye ovaayo ng'oli second lieutenant. Is that a big deal? Really? Yes. Ovaayo kulanga second lieutenant? Second lieutenant. Tosukawo? Hato otya. Bonna baba bafuluma basi ba lieutenant. Junior academy. Like kabamba. Naye lwaki, is it easy to apply to Sandhurst? No. Kiki kifuulawo ekizibu? Songa kabamba osobola. Prestige. Kazi okefu n'eddoboozi ya Shaban Bantariza kati ata onjagaddewo nnyo ontwala awo kuba bantu bangi nnyo yumbadde simanyiwo kasafule ku maloboozi mukulu mugenzi Shaban mugenzi yayogera ebigambo bino byenjagala ate mukulu onoana yayina Wikipedia abeera n'ebintu byata tujja kutandika okugenda n'ebintu bino tubiyingiremu engeri futa egyo gyabeera naye katufune mukulu nga ebigambo bibino all the way from bank za mwami Tony Wana ate tukomewo atwongereyo. There seems to be an unfortunate feeling by some of the leaders that for them they are provocable, other people are not provocable.
Take an example. Odonga Cho, Honorable MP of Maru County, Padera, was on radio today quoted saying that I should go to see a psychiatrist myself. Is that a very charitable comment to me? Now, he has gone ahead to say that we benefit from the war. We who die from that very war. Is that a charitable comment? He has gone ahead to say that when Baronio, people are killed in Baronio, General Museveni promoted himself. Is that a very kind statement to the president? He has also gone ahead to say that we have the president has now promoted army commander and other generals, okay, after the massacre of Bagak. You see? So when they say we are provoking them, we are provoking the RIA because we are calling the RIA terrorists or massacre perpetrators. Should somebody who kills women in Bagak, should we call him His Excellency, His Eminence, His Lordship? What should we call him? Sir Joseph Kony? What should we call him? So, really, I think their reasons to explain what they think, what they stand for, are inaccurate, misrepresented by themselves, and I think not honest also. Bwati omugenzi Shaaban Abantariza nga ayogera ku nteekateeka naga nti ebintu ebinga mutoni wadde atugamba bino bino osobola okufuna ku tonepedia wanapedia byonna bibeerayo afuteyo yonaddala yonna gweoyagadde oba ludda wa Uganda evuddewa byonna wanapedia bibeeraku awo kumukutu osobola okubanga nabyobira owange ebigambo by'omukulu bibyo abyogedde nga bwe bibeera era nga bibiri kati Shabani oyo For example, namumanya ndoza mwaka gwa nsambu mu musambu. Hey. Nga yali brother of Christian Instruction abe Kisubi. He was a clergyman. He was? Oh yes. But brother abe Kisubi. Ah, that is a yes, he was a clergyman. Kakati and a teacher. Okay, professional is a teacher. Is a teacher. Okay. Kakati mchinana mwevili ndoza. Mugumu. Na yagalo kwa upgradinga. Na jana akola HSC. Okay. E Caltech Academy. Caltech, yes, yes. Na agenda Makerere. Iyo jafubutuka na agenda Munsiko. Ava Makerere? Ava Makerere. Ayingiri Nsiko? Agenda Munsiko. Felix Kulaigye era naye yali by training ya musomesa n'agenda mu magye ekyo nkirese kulaga nti abantu abalina abakoze foundation ye gire tuyina tebaayagalako kubeera basirikale baagendayo lwa bizibu bankubye omugenzi Pecos kuteesaga nti taliyerabira musajja lwe yamukuba miggo obanamubuyingisa mu kitaba Uyo Shabani bamwetisa akaka gali ku road block mu kifo ky'okukavuga. Ikaruguze. Nibamugamba nti kati gwoboka. Kati neyeti kaka gali fwe long distance kati nga bamvuddeko dda naye nga bamugamba nti kootunula emabega. Kati neyeti kaka gali nga bamvuddeko nadda. Abantu nibagenda mu majenga si bye baaliko. Kati olw'okuba baagendayo lwakunyiizibwa wandibadolooza nti ekyo tekiri profession kuba olina kugendayo ku mirembe gyo kati abaliyo be baagendayo ku mirembe gyabwe so si bano kati abawummula so qualitatively kyali kyeraliikiza nti olubeera otya n'amagye ag'obusungu gwe bantu baagenda banyiivu ngaamaze kunyiiga baapunagundi banzitidde ono ekyalo kyaffe naye ate bwe baatuuka eri nze lwakuba siri wa magye naye bwe tuba tuli mu kulonda kwa bwe twava mu kulonda kwa 1980 nze nali wa DP nakola listi yange y'abantu 11 bennyina okutta nga nja kubatta obusungu bungi nga bakuba akalulu ebyokuba akalulu nga biwedde naye nga kino personal injuries taata wange bamusibye lwa DP kinaya nti nenkola listi yange ne munange over the years nagenda ntandika okwebuuza nti
kakati kino kyenjagala okukolaba njawulo ki nabo ekyanyiiza what would be the difference? Yes. Aha. Kati ateera ebyo mu political education waabo abaali mu nsiko nga bye basomesa ekikuleese wano busungu nti oli yakutemulidde omuntu kati naawe oyagala kukola kye yakoze. You cannot use fire to stop fire. Then to do naboba deyo kuga ensi ebeerenga twetololeramu ekyo. It was not easy okugumira ekyo. Era accidents happened. Ebunyola eyo waliyo MP nga bamuyita Kyolenda. Nga bamuyita Isaaliire Lugadya. Tunduru. Yali MP. Kati in the course of his being an MP. Nazula nti Peter Rwamukaaga ali mu nsiko. Namuyiga nga tamulaba. Kakati yabagenda okulanga muka Peter Rwamukaaga ali lubuto. Kati Lugadya nga alina intelligence yali mutendeke. Kakati kirabika Rwamukaaga ajja wano ekiro. Nokwata omukazi ne bamukuba ekijiro ne wabaawo okumuyisa obubi. Kakati ye nara ebwe wamba Bunyoro mu 85. Rwamukaaga nanoonya Lugadya n'amutta. Yamutta n'omugeri nzibu naye n'amutta. Era Rwamukaaga baali bamusalidde ogw'okufa ye nara e. Nga nti okale oba munzita. Naye nga nakikoze? Ono ankoze ebintu bingi. Naye bangamba nti abaatu ne bagamba nti twafiiriddwa mutabani waffe oli. Kati ate n'ono bamutta olw'okufiirwa oli. Kati babeere babiri. Rwamukaaga ne bamusiba for a long time. Ye yafa wano mu COVID. Peter Rwamukaaga. Yali mukugu nnyo mu mizinga. Yali mukugu. Kati amagye gabeeramu obuyitira. Naye on the whole. Discipline yava kusomesebwa nti ekyatunyiiza kireme kuddamu. Eyo ye foundation. Ibula waliwo MP omu actually yali Honorable Ssemujunganda eyagamba Jeno Tumwine omugenzi Tumwine yali ajerega Bobi Wine nti tamulaba mu vision. Kati Ssemujju n'amugamba nti naye oyinza otya okuba ne vision ng'olina eriiso limu. Nekigwera. Kati ekiwunga kipya nnyo. Kulayija abadde wano. Edda abamagye nga bwe bajja mu radio station era yabeerangaemu. Radio Uganda. Nga baba bazze kuwamba gavumenti. So si kunyumya n'abantu, simanyi talk show. Nga tekiriwo? Well, baagezaako by the way omugezi oyita ojoko. Yali mwogezi. Yali mwogezi era baakolayo talk shows ezimu awo nga Dr. Kayiira Balungi olubiri nga ziri present naye nga kugamba tebeeguya nnyo bamwogera mwogere so nga omukyasa okukyama abazze kulangirira nti kati ffe tuli mu kintu so kati bwe bajja ne boogera it is a qualitative change naye nga bwe ngambye accidents do happen and very serious bwe zibaawo zibeera very serious. Emboozi eno omukulu Tony wana atunyumiza ebigenda mu maaso nga bwe tugambyeko nti waliwo wanapiriya nabo basobola kuba n'olaba bitambula side eyo ng'era tuyina n'ebifaananyi bye tugenda okubanga tukuzanyira mu maaso awo oyongera okubanga olaba enteekateeka yaffe naye ng'era bwe atusomesa ate ne tuyiga olwaleero abantu abasinga obungi mwami Tony baagalidde nnyo okuddira edda ng'amagye kitwalira okuba omuntu okuyingira amagye kyekinyuma mwana wani omusirukale kyagenda kati I think NRM eno kuba kati ya UPDF amagye negafuula something that is good nga wonaasukuma kkoosi nogala nsomye okuba owamawulire nsomye okuba lawyer nsomye okuba accountant. Somehow in a way n'amagye ne gajja ba oliawo kati nga galabikiwa okuba nti something good so nga eddaki ani abeera omuzi mwana waani abeerawo kitegeera ndoozi kyola nkubuuziza today nti today we would wish not only actually myself but most people
omwana agende Sandhurst. Actually ochimbuli lwalero nti zeroza ndi kugende Sandhurst obuma ziyo. Uvayo ngoli secondary final. Eh. Songe kabamba. Eh. Osobola kuvayo ngoli. Ngoli kulanke singa ku secondary final. Kasto ogenda ku cadet course because Sandhurst is a cadet school. Mm. Bakubali lyeri. Ukubele eri kye kirifula nti ligazi. Bahina nebintu of course what were facilities. Yes. Zibaina zitutaina. Uh-huh. The question is to zetaga. Ne kinyuma. No. Yes. Because today, I mean, someone was arguing with me the other day. You know what? Mm. How do you have all these generals to be in you know, be generals in this country? Yet, we need Sandhurst generals. There's no general who comes from Sandhurst. That bit now, people didn't know. It is a cadet school. Muhozi Avayonga, second lieutenant. Bahamu wa general. I've never been to Sandhurst to do that cadet course. It's a cadet school. Yes, I think Ngabu Ogama anti wasomera wa S4. Stop. St. Andrews? Yes. That is my brother, but I nearly had master. Brother Kauchi. Kauchi over Kachinda. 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 Yes. Godfrey. Eh. Aha. Olimu brother Osoma. Need dance in a sumira chisui. Kakati umana ujukira wetu wala banga senti Kizito teko simenye chari Kizito oba Masaka SS Masaka SS bali te bayita nyo ne yingu kuinda kitovu kakati so kati bu tunula nola ba to be honest with you yes Kabamba is also another cadet. It is now a great institution. Mm. It is a great institution. Ekyokubiri, kyetulina okwogera carefully. Amasomero agera marungi naddala ku bantu abanene. Agaliwa. Katinga Sandhurst. Aha. To tell you the truth, bw'obeera ng'oli instructor. Niba kuletera abana owa Museveni owa Kabaka owa Mugabe owa Mukama owa Kyabazinga basome e Kabamba kati okubayisa mu process yemu na niba owana bafeba peasant no tutwala mu dalali elimu gwe kyo inokola. Unfortunately, oyinza obutakikola. Kati okufuna dozi yeye ntuufu, baina kusomera walala, gye batabamanyi, ng'omwana wa bundi. So that they subject you to the proper dose. Naye ng'oli wano. You can imagine nga bakuweereza intani wano, nga mwana wa mungu. Umeibuiza n'omuwa Maxi, ng'owelalikira nti banna, omwana wake ebibuuzo. Nukutika muka affirmative action. Sobwa agende hili. Bino vyo nevi ya wanuwe vamo mayimu. Sino mayimu wana wa. Hala ya vyeseno. Yes. Na hafuna doze ya. Because cadet is. Bwogenda mweyo course. Kati tuagala nyoko vila haba maje. Kati ni marangenda cadet course. Mteko ugena ni case ya. Ati wa. Anti sinza kumara. It's a tough. It separates children from men. Really? Yes, kati bubera nga waliwo kyebakulemesezza okukola kubanga oli mwana wa gundi oba oviriddemu awo. Although Sandhurst is a cadet school. Bwe mutuuka facilities nga nammwe muyina nga mukita. Ate basoma n'ebintu kati muyinza okusoma weapon systems ezitagenda kubeera wano kati mba musoma zaaki. Eri. Aha. So bwe tweteyira lingira eri. Nenga grills ze zimu ne kabamba. Funga mbere tembe. Hehe. Sasa. Hey, kubana kujie wa somela na baba ayo. Na yaba zungu bagezi nyo. Ugendo kula banga, basi indise yo mtu wa bija somele wana. Aliwa. Baigeri yafu. Basi indika na baba wane wawe. Kati bugende ichimaka, usangayo abasirikale from many countries. Oh, really? Yes, they are coming. Iwabu baba yo basirikale. Kati staff college ni wajikolela wano, atina kulaigie staff college ya jisomela Kenya.
Abalala bagenda Tanzania. Kati olokuwa naffe twakola ebyaffe. Kati olina okulanga mwafunye Abatanzania, Abasudani. Si lwakuba tebamanyi n'ebya wano babiyige. Nabo bayige kuki oba baba kya Africa. Kati olumu waliwo intake yali ekimaka omwaka ngu erabidde. Nembuuza Brigadier omu from Kenya. Nemugamba nti class eno ogisanze otya? N'angamba nti abasajja bano ffe tubasomesa kati. Naye ate bwe tubeera mu field tubayigirako ebintu baffe waffe situlabanga na ku lutalo. Brigadier talabanga ku lutalo. Naye ng'ate bano ba major basomesa. Baavudde ku front line okujja okusoma kati naye naga nti kino mu reality kibeera bwekiti. So abazungu bagezi nnyo ogenda okulanga basindise wano abantu. Ajja abeereko wano batubba magezi. Kati naffe ne batutwala eri. So it is an exchange really. Naye Sunday has to be. Nabo kinafunyiza nnyo mwami Tony. Bulijjo naba. It is great to be a Sunday has to graduate. Yes. Internationally. Yes. Kakati anti exchange. Because it's not easy first of all. No. But is it easy to board a plane? Katutandikire ku level. Okufuna visa ya Bungereza ki ekyangu. Omando wo nacho. Kubanga the saying oba the norm egambi bwanti okutugenda yonga tuli wa mwami. Nga obadde oba mentioning nga oyina okuba omukama. Now, ndowooza because of Bungereza, first of all, noku apply. Don't you apply normally? No, kati government zina relations. So because of those exchanges, kati tuina yo slots abaagala okusomera wano cadet course musindika abantu bamwe. The UPDF sends. It is good. Is it through UPDF? Yes, you can't go there without the knowledge of government. Because which army onubira majigani. So interesting. Kirumira mutima. Nayenga well the bit about it inti nibo ogena wane chimaka osobola okufuluma ate chimaka is too high. Chimaka is the highest because you go to chimaka ngoli senior officer so cadet. Okay. You go to chimaka, that is the highest institution kati mu Uganda. Oh, not Kabamba. Kati ate eri kati chimaka na yeri kuya ekulaga amaje ga Uganda agaliwo chegafanana nti abasoko okusoma ekimaka bonna bali bajeno. These people had come out of the war successfully and then they went back to school to be equipped to not to learn how to fight, yeah, but to be officers in a modern army. Kati tebereza scenario eyo nolaba ati nyefuza Sejusa Sali Mayombo bani iyo class eyasooka okuddayo okusomesebwa ate how to be a general. But they had been battlefield generals before. Kati Dr. Besigye bwe bagenda okukola officers basic course omugenga lieutenant colonel ekyo kibeera mu Uganda wokka. Kati nagenda, I think Besigye was emerged the best student overall intake ye. Kakati nga kyewuunyisa okulaba nti kano agenze kusoma officers basic course. Kati ebyo byaliwo kubanga mu nsiko baafuna obuvunaanyizibwa bwe baatuukiriza naye nga tebabusomeredde. Ffe mu mawulire kyatutuukako wano mu Uganda ate waaliwo ebbaluwa z'amawulire. Basinia abasinga amabaluwa bagafunidde ku mulimu nga bakkiriza nti oyo akola bulungi naye akabaluwa kali takayina kati ng'okeetaaga. So it's the same kind of scenario. Mwami wana, briefly nja kuba njagala tuge ku ethics z'amagye tuyina ne video jja kujja shortly. Today bwe tufuna ba all our officers nfuna bulungi abagenze ne bayita nga mu Sandhurst they have imagined to be the best abasinga abafe simanyi oba you are aware about that abagenze wa like abagenze abafumize mu Sandhurst nga omukulu CDF kati
bebamu kubali brilliant, I'm told. Mm-hmm. Bwafuna musanda singa kozi bulungi nyo. Mhm. Ochitegera ndoze. Mhm. Is it because of their experience before? Because katinga botugambi baso kwa bamu kuba ku mundu wa. Hale bagenda ku training. Eh na ye. Mhm. Kuba abalala butu ba monitoringa di. Kuba kankuli. Eh. Kakati oli akugamba nti nze nasomera Cambridge. Kakati edda batata baffe nga basoma nga bakola ebigezo ebya Cambridge ebibuzo byonna nga biva Cambridge edda nga tetunagenda mu East African Examinations Council yunebo oluvannyuma. Now if I'm doing Cambridge exams and you are doing Cambridge exams in Cambridge, nze banjogerako ddi ng'omugezi? Kuba kuli nyonyi kuno nakyo kinene nyo. Naye kakati kiki? Because the syllabus, has it changed? So I think international exposure nkulu nyo mu kugenda Sandhurst. Until you meet people from other countries. Abazo kusoma kosi yemu. You okuvaka wakachikuru. Aya. You look at people who have never left their places of birth. Irabu naba irabu iba tiyo. I know. Ngabangiri. Ako Ujimu hao. Yes. Na yeno international exposure. No manya kubayi indi no. It's good. Na yo gendo kulanga lessons on the ground. Sizimu. Oh yeah. Sizimu. Omugenzi peko sikutesa. Buya gendo kusome Ghana. Awandika mchitabo che. Nti baba somesa. Nti. Okumuvinga battalion yemu distance bweti kyetaagisa loole bweziti n'ennaku bweziti. Kati peko ziraga nti nedda ewaffe kitwetaagisa ennaku bbiri n'amazzi ne ag'okunywa ne tutambulawo. Kati nga mu manuals ez'amagye amayivu tekisoboka. Naye nga NRA eno ku ground kyekola. So kati olabye lwaki oluusi okusoma ate kunafuya bunafuya okusoma ebintu by'abalala. Kinafuya kati amagye gagamba don't attack the enemy unless you are 3-1. Which is good mathematics. Then abeekabamba banditandise ddi singa baagobe. Ebiri ku ground vis-a-vis n'ebyokusoma byanjye bikyuka mu singa baalinda bawere emitwalo ena basobole okulumba ogumu ogwa UNLA bandi kikoze ddi. So the idea of going against method nkulu oyinokuteyeringa kosi zo ku bintu byo so si kati wana amagye ga wano galeera nga gagula beef nga beef kyekimu ku tinned beef nga kyekimu ku requirements. Kati ate bano batinyefu za bamuseveni nga balidde ku mikalo mu nsiko. Omukalo. Omukalo yeyo. Omukalo. Simaina waje wagujje ogogedde. Oli wamanyi. Kakati omuntu amanyi okuli omukalo. Bwomugamba nti ekimu ku byetaagisa mu majeje tinned beef. Kwewuunya. Kati olwo mutandika okuteeringa needs zamu so si ku byawandiikibwe Sandhurst. Wabula ekiri wano ku ground. Mwuzi yona was the best military school? Neda, even that one is not a good question. Because best for what? If for you training. Want, if you want Presti, then you go to them. Presti. Banu ba amajiza hamsepe ni awasajia gakuba. Bahari ba vamwezo college. It may not translate on the battlefield. Tibambala bulungi engato zaabwe zinyirira kikole kitya because the other place is not parade. Kati bukodyo, why are those people now coming to Uganda to study here? This moment, I mean ni video je njagala eno okuzanya ne budi butukute njagala ujogereko briefly kakati eyali maze banga mwampise wano azifu ndi wa majisiri. But you have very nkoze nabo for very long.
Yeah, era indeed ndaba technical language jokozisa. Yaso mutendeke yenyine. Director wa information mu NRA yadirira ewokubiri. Yasoka yali Kano Roland Katunguka is in retirement. Okay. Kati yadirirwa omugenzi Major Ndoga. Kati Major Ndoga ya interviewing a president mu 1990 nga bali ne Lieutenant Shabani Bantariza. Ni bamubuuza anti kituufu twandizimbye eggye nga lisinzidde ku bungi bw'amawanga. Kuba twagamba nti tribal representation yetu kuba ffe tetuliiyo. Kati Museveni kyannyonnyola mu vidiyo eyo gy'ogenda okuyita. Katumuwulirize kubanga yakinnyonnyola. Kasooke tufune omukulu ng'atunnyonnyola 1990. Juzi. Eh? Eh, juzi. Nicholas tuweku kukasa tumwebizi. Miaka zatu mwebizi joka. The argument has been raised that in order to have a national army, it should be based on the arithmetic representation of the various ethnic groups of the country. What would you say about such views? That's absolute rubbish. It's not... Because the national army must first of all be national ideologically, not in terms of composition, of ethnic composition. Every soldier from whoever he's recruited would feel and know that he's there to serve Uganda. Now, the question of getting people from different parts of the country is also important in order to make sure that people all contribute in defending the country. Now, this business of the army being this ethnic group and that ethnic group was encouraged by the bankrupt regimes of the past. The army was, their armies were not fighting organizations. Because if an army is a fighting organization, you know that army is not food. In fact, people want to join the army. Because for them, they were taking army as a place of making money and as a place of having power to intimidate the people. But when army became a center of sacrifice, the people were not willing to join it. That's why these days we don't even fulfill our quota. Because if it is sacrifice, then it is not in the interest of one tribe to monopolize the sacrifices. Okay. Jamaje gaba nyoro. Aguganyuma nga teri lutalo. Ganyuma mukera kumune mukubenga to parade Messi. Ne gabatandise ku zamirambo. Oganti fetuli mmaje. Tegabere kam. One time mwaka ogwo 90. Bawa ni amaje emukono. Mukono district ngeina abantu emitwalo kyenda. Kati yerimu district ezo zonna endala kati. Kakati baweerezayo basi nnya eza UTC zisimeba trainings. Kakati Mukono district yavaamu abasirikale 7. Kakati basi ziba zigenda okusimbula abasatu ne badduka. Kati district ye Mukono ne wandika abasirikale bameka? Bana. Naye ekyali eggulu nga kkote ejjudde ng'abaagala okulinnya loole ku kifuba bakuba bukubi emiggo baveeko. Kakati bw'otandika okukaabira ebifo ne promotion naki olina okusikeringa bako deyo ze twayingiza bameka. Museveni kyagambye nti bwe gaba ganyuma bunyumi mubeeramu. Kasita batandika okubala emirambo gino gidde eno gino gidde eno nti situeteekera. Kakati that element of sacrifice nkulu nnyo. Olaba wano bwe tufuna disasters kati nge Somali. Yes. Ogenda okulaba nga kesi ezimu zitambula lw'e Masaka wherever they are going, endala lw'e Hoima wherever they are going, endala lw'e Jinja wherever they are going, endala lw'e Guru wherever they are going. That is balance. Kati gwe oyagala nnyo ffe tuba tubeerayo, then get ready to pay the other price.
obuzibu bwe tulina nti abazungu kye baatukola baatujja mu busirikale fenna twali balusuula mwali balusuula olusuula mukamaka abaleega nga kasitaayita nga fenna tugenda kati abazungu ne batuleetamu endowooza nti ebeerayo bano okkakkana ng'abantu babeera ku kyalo omubbi najja ne balinda owa LD ngombolola nnamba erinda oba LD basatu bajje which was not possible in the old days ng'ekikondere bwe kivuga nga fenna tutandika well akate kangutenesigana wange ono senior Tony tolinabuyinza bweyongezaayo obuyinza katusooke tuwummulemu naye nga ebyafaayo bino tubyagala mukama wange era mbadde nsaba ojja kufuteekawo enteekateeka otusomese ne videos zino very good videos very good video quality yeyo we unye 1990 nekifana kirekamu like recently 32 years ago obunonya nobubulwa buza videos abayimbi neba bitwe bazacho tuyanze kubanga afe okubanga aze wanona ateno tumu hijacking ate byaduka busy man no kanzi jenso mese kwanga ati wali mtawana kaza tubanga bya kusomesa gwa tukoleza tuwe bazana afa tulanga mlim set house anja kwe baza office ya mgana afe mk mk muyitotia mumanyi ngali mulusura kati umulebu of course tuchali vedaja kwebaza Nicolas of course tubana na ye and of course ne enoka nokwa nabo ni timu yonaba mbaraka betwe na kumachalin Vivian bona tubera nabo kubanti bila lini nyina bwe muyita na ye sija kubulira nyina bwe muyita toja kutuulira omulundi omulala tobera bila kusasa satu tubera na mulega fair got the news gatuka kosonga te ku 7 o'clock tubera na motive ga gabuti kide tosuwa muuli ya gali well detailed amaga kuata ku chifojo hiyo najo sina tuja tukola wetu yatukutsora tugate kusasa satu na mulega fair got the news ni timu ya fair eyo mulembira katumule tugende mu masene bi programming ya fair zida ko chalfe naku aban temuvako.